Mwaka gwa 1996 mukaga saba minister Appolumitwe Nobote ngayambibwa ko mudumizi wa maje Idi Amin Dada bwe bawamba olubiri ne bamamulako president wa Uganda eyasoka Sir Edward Muteso owokubiri ekyadirira kwali kusanyawo mirandira obwakabaka bwa Buganda ku bwali buyimiridde. Ogumu ku mirandira gino mwe mwali n'empaka z'empira gy'Abaganda ekyali gikola omulimu ogw'okutumbula obumu mu bwakabaka. Byagwirawo nga bazzukulu ba Gabunga b'Emmamba be balina engabo y'omupiira gw'ebika by'Abaganda gye baali bawangudde mu mwaka gwa 1965. Ekyafaayo kino kye kituusa ku kinyusu ky'emboozi ya musajja mukulu omuzira Mmamba Charles Mukasa Seriiso eyakozesa obukujjukujju n'akkulira engabo y'omupiira gw'ebika by'Abaganda okugitaasa ku basirikale b'Obote abaali bayigga buli kabonero ka Buganda mu kaweefube w'okusaanyawo Obwakabaka. Seriiso kati atemira mu gy'obukulu 89 yazaalibwa ku mutala Bunnamwaya mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Kyaddondo mu maka g'omugenzi Celestino Mayamba Musoke nga 12 December 1931. Ono yazaalibwa ne banna balala mukaaga wabula ye bwe yali akula yayagala nnyo omuzannyo gw'omupiira gwe yasamba n'oluvannyuma n'ayiga okugulamula. Ono wadde nga takyasobola kukwasaganya mboozi y'ebyafaayo bye olw'emyaka n'obulwadde atuwadde ekibbo ky'ensoko bwe tumuyise D3. Manyiko nti wali D3? Sibiranga ku D3. Nali referee. Oluvannyuma lw'okulemererwa okumuggyamu emboozi ekwatagana twogeddeko ne mutabani w'omukulu Robert Seriiso atubuulidde bwe gwalinga engabo y'omupiira gw'ebika by'Abaganda eri mu nju yaabwe okuva mu 1965 empaka lwe zasemba okuzannyibwa okutuuka mu 1987 lwe zaddamu. Nagirabanga waawo we yagiteekanga nga naye tatukkiriza okizannyirako era nga tubuuza maama nti lwaki taata kino ekintu kyatugaana kyaki kuba nakirabangamu ng'omumaali muti nga kuliko n'obuntu nimu nga tujje tukifumbise. Ono era annyonnyola nti kitaawe yayagala nnyo ebyemizannyo n'okusingira ddala omuzannyo gw'omupiira. Naye olaba n'olwaleero bwe tuba tulaba omupiira waliwo olumu taata yaseeseetu kagenda omulaba ng'atudde ku ttaka ng'agenda yeeseetula olw'omupiira nga gukola ki omupiira agwagala newakwadde n'ebikonde n'ebigwo naye abyagala. Wadde nga tewaali akyajjukira nti yali aterese engabo eno ng'empaka z'emipiira gy'ebika by'Abaganda zitukizibwa mu mwaka gwa 1987 Seriiso yagyebagala n'agitwalira abakulu ekikolwa ekikyatenderezebwa abaaliwo ng'ekyali eky'obuzira. Engabo eno yali esobola okugenda n'obulamu bwe engabo eno yali esobola okugifamire n'ekitiza mu ggwanga engabo eno obaoliawo ng'ensi yaffe bwe yali etambula ng'era eyonooneka yali esobola okukutuusa ku bugagga. Baba vuka banaku binandike binabagama nti zina. Era bandi muwadde sente nenga bagenda gyasa yasa na kujoja na kujisa nyawo. Oja nzikira bange ekitono. Nenze nzikira ke munga wali eno omusajja. Omusajja oyo yali yafuga enjiri. Inongeza balasya kati. Nga akungubagira bwakabaka. Na ye lwe baakimanya nti yazikuza kungubagira bwakabaka. Omusajja yakigwasa. Emirembe egyo. Mbufu bwe bumu abakungu okuva mu bwakabaka bwa Buganda nga bakulembeddwa minisita w'emizannyo n'okwewumuzaamu Henry Moses Ssekabembe Kiberu bakyadde mu maka ga musajja mukulu ono okumutuusaako okusiima okuvudde wa beene. Abaana n'abazzukulu balimanya omulimu gwe wakolera kabakawo n'obwakabaka. Engabo eno yali yawumuzibwa mu mwaka gwa 1993 ne wabaggibwawo empya kateegabwa wabula minisita Ssekabembe agamba nti wakuleeta ekiteeso eky'okugizzaawo yeebeddamu okugabirwa ekika ekiwangudde. Engabo eno nga tennawummuzibwa ab'ekika ky'Emmamba be baali bakyasinze okugiwangula emirundi 7 bwe ddu. Sam Mpoza, NTV.